نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المعطاء، الرحمة المسداء، النعمة المهداء، وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصي نفس وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، وتزودوا من دنياكم إلى آخرتكم. يقول ربكم جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، يقول ربكم جل وعلا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، وقال: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. متندى مجفق الله سبحانه وتعالى مكاكا سانتي ياسين زبا مبتوف مسابة سوكسا سليبين غاني من المكوشتي وينبوا في محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة به نابو بنابا نامو قبيري لكتو سنكو تلسين كانوشتي والله سبحانه وتعالى كتو مويو غاني جاموي وكبيرا نبتيا الله سبحانه وتعالى مبتوف بوك متيا نتمو أولا مبتوف بوك مواولا وكتيا الله سبحانه وتعالى شيء كلام الله سبحانه وتعالى شيء تلامرا إلى شيء لامرا نابات سوكاو يقام ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله توالا جرا أباباوي ويكتابو أباريو أولوبيبري رموي وإياكم نمو نتبالامرا أن اتقوا الله وكبيرا نغمتيا الله سبحانه وتعالى. بعد بقى الله تبارك وتعالى وكفى الله سبحانه وتعالى ويجات ما بكى وكجوك سمس الدين وكتو سدين يلي بيتون دي بيلي كون سكنو أبانتو بارينغا بيولام غروب سبيري إرانغا غروب سيزو بيري زيزينو كبيرا و كنو كون سي era ne ku nkomero ze zigenda okubeerawo. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Gurupu emu egenda kubeera mu janna, gurupu emu egenda kubeera ya muliro. Allah subhanahu wa ta'ala bi yatuma ababaka bonna, inqasama an-nasu ila qismain, abantu bajjanga beyawulamu emiteeko ebiri. Minhum man amana wa minhum man kafara. Mulimu abakkirizanga obubaka bwa Allah ne basiramuka. ومنهم من كفر مبوم لما با وكان زدران غو بكا ابغانو كسلامكا ابس غلا يوم بكاف ارا ايات نيج القرانيه ايش كزراغا مع الاسف الشديد ايش ونيسا وني يوغاندا او سلام بوجا فتوا وكانكو اتي نيميرمبيجا كولمبيرا تجد ان هناك ونوسينغانا انقسم الناس الى ثلاثه اقسام ونوفى بانتو بيولا مهمي تيكو السات تجاه الرسالة نقبول كيرو ببكا. القسم الأول أمتيكو قصوكا منهم من رفض الإسلام تماما مولي مواب أغان يدلو بسلام نبقى أمبا تتوكين داكو سلامكا باينين سونغا زاوين ينج إما أبان باتي أنغا كوبا تايدا أبان باتي أنغا كسيبا أبان باتي أنغا كسالا أبان باتي أنغا كوليكا موينغي أبان باتي أنغا بفوزي واوي نبغانا فرفضوا الاسلام تماما الاسلام نبغاني ذدلا اي جروب اي فانغرا كون ني ميرمبي جا سوكا يابانغاو اي ابا واكانيا اي ابا كافورا نبغانا ngo kukiriza Allah ومنهم ارام ونا يوغاندا ومنهم من دخلوا في الاسلام حق دخوله مولي مو جروب ويندالا ايو كوبيري وبسلام بوجا وانو بابو ينجرا نبابو غويرام ارابو بوجدانغا أمسجد مناغيرا نوح وشابسين غامبوغو
yeresa yonna byeresa olw'okuba nti baamugamba nga bw'obeera omusiraamu kino tokikola, bw'obeera omusiraamu kino okifiirwa, n'agamba bino kambireke kaŋŋere n'obusiraamu. N'okutuusa olwaleero ku mulembe gwaffe guno mulimu abantu abasiraamu naye nga basiraamu bya ddala. Tajiduhu musliman zahiran wa batina, omusiŋŋaana nga musiraamu kungulu ne munda nga musiraamu. Tajiduhu musliman laylan wa nahara, omusiŋŋaana nga musiraamu kabube ekiro kabubeere emisana. Safaran wa hadara, omusiŋŋaana nga musiraamu oba ali mu lugendo atambudde aliyo gye batamumanyi, omusiŋŋaana musiraamu. Wakadhalika ne bwabeera oba mumanyi, omusiŋŋaana musiraamu. Mu kibuga omusiŋŋaana nga musiraamu, n'ewaabwe mu kyalo eri ab'ekika eri famire yonna ng'ekuŋŋaanye, omusiŋŋaana nga yoyo yennyini era musiraamu. Bali ku birala ayaziina, bakola bino yetakola ng'ali musiraamu, ali ku bya busiraamu. Eyo gurupu wama dhalika, eyo gurupu erimu abantu batono nga musiraamu ebya ddala, nga bwe njogedde sifaati ezo, nga musiraamu kungulu ne munda. Kalban wa jawariha, ng'omusiŋŋaana musiraamu mu mutima n'ebiyungo nga musiraamu. Abo batono Allah tabaraka wa ta'ala yennyini yeyayogera mu Qur'ani, ajja akyogera emirundi mingi. Ku mulembe gwa Nabbi Nuhu yagamba wama amana ma'ahu illa qalil, tewali bakkiriza bigambo bya Nuhu okubikkiriza okwaddala okujjako baali batono. Ku mulembe gwaffe guno Allah subhanahu wa ta'ala agamba wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun wama aktharu nnas walau harasta bimu'minin. Allah ganti abantu abasinga obungi ne bw'onoofaayo ennyo, ne bw'onootakabana nnyo, ne bw'onooteekamu amaanyi gatya, sibaakukkiriza. Abantu abasinga obungi sibaakukkiriza. Kati eyo gurupu ey'abantu ababakkiriza nga basiraamu ddala, babeera mu mizikiti basiraamu ebya ddala, gurupu erimu abantu batono. Wahunaaka qismun thalith, waliwo gurupu eyokusatu. Wahuwa almaqsud fi hadhihi alkhutba, era gurupu eyo gitagitinga mu musomo nga guno. Gurupu eyokusatu eyo mirembe gyonna egyasooka yalinga tebeerawo, kubanga emirembe egyasooka Allah tabaraka wa taala buli lwe yasindikanga omubaka baagambanga nti ajitana linabuda llaha wahdahu wanadhara ma kana yabudu abauna fatina bima taiduna in kunta min assadikin, bagaana otujjidde twawule Allah tubeere bannatauhid tusinze Allah, la tetugenda kukkiriza. Mulembe gwa Nabbi Musa alaihi salatu wassalam bamuga ajitana litalfitana amma wajadna alayhi abaana watakuna lakuma alkibriya fil ardi fama nahnu lakuma bimu'minin, ne bagaana ne basigala nga Musa aliwo abamukkiriza abatono abasinga bagaanyi basigadde ku bujeemu. Naye wane Uganda wosiŋŋaana ekikolobero eky'abantu alladhina yadda'uuna alislaama dhaahiratan wa qulubuhum mamlu'atan bishirk, wane Uganda wali gurupu y'abantu tajiduhu musliman dhaahira, bayingira mu busiraamu naye ate ne basigaza n'ennono zaabwe n'okusamira kwabwe n'okumala abalongo n'okutegeka obulira bw'abaana n'okwalula abaana okw'ekiganda n'okusibayirizi, bali wano. Gurupu eyokusatu basiraamu barungi nnyo, basamira nnyo, basiraamu barungi nnyo, baalulanya abaana, basiraamu barungi nnyo, baroga, basiraamu barungi nnyo, balina lwe bakuŋŋaana mu famire yaabwe nga bakuŋŋaanya olw'omukolo ogw'okulambula ebijja, ne bafumba n'ekijjulo ne bakirya. Obasiŋŋaana basiraamu naye nga obuwangwa ennono byabatebenkera mu bifuba ne bijjula, era batokomoka n'omugambo ne batuuka n'okwogera bagamba nti obusiraamu tebugaana bya buwangwa, obusiraamu tebujjaawo nnono, obusiraamu tebukulemesa kukola bibyo. Bw'osiramuka tofuuka muwarabu, bw'osiramuka osigala oli Muganda, bw'osiramuka osigala oli Mukiga, osigala oli Musoga, eggwanga lyo lisigaza. Gurupu eyo weeri. Era abo babeera bangi nnyo mu mizikiti, si mu butale, aa mu mizikiti bangi nnyo. Emiziro gyatebenkera mu bifuba byabwe, emiziro gyokka gyatebenkera mu bifuba byabwe. Allah subhanahu wa ta'ala atukkiriza okuwasa ow'emmamba, Allah jalla waala akukkiriza okufumbirwa owengeye nga maama wo wangeye,
gendo banonye mbasilamu bajja gamba wadde tuli basilamu naye ate ekyo kyo kyagaana. Banji maka agabeyita abasilamu ab'emmamba ab'ekkobe ab'obutiko ebyo tebiriibwa. Lwaki? Baali babyeziyiza okuva edda. Lwaki? Bakadde baffe bwetu betwabasanga era osiŋŋaana amaka g'abasiraamu obupande mwebuli abaana n'abazzukula omuziro mmamba, omuziro kkobe, omuziro nte, omuziro nseenene. Lwaki? Kalica yabatebenkera mu bifuba eyo gurupu eri wano. Naye abamanyi baffe bonna beegatta ku kigambo ekiyitibwa anna tahriima ما أحله الله بعد انتفاء المواني كفر إجماع. شيخ صالح فوزان يا غامبا أبا ماني با غامبا انت ومونتو ينا بوازيزا اتشينتو الله تيكريزا نا غامبا شيري حرامو نو مغامب مامبو چماني تيريبوا انت چماني تيريبوا رواج توجيريا فانغا في مزيروغوا في إري حرام مزيروغوا في وتغير برونج oli musiraamu tindi musiraamu wali wakase nti nedda. Lwaki togirya muziro gwaffe? Okimanyi nti eri halaali Allah agikkiriza waye ebyobusiraamu eddi kalica mwagala kukola ki? Abaibaga kasaatuka kweyo levo akaafu wali adda musiraamu n'avaamu. Awamu n'ekyo nga waliwo abawalimu abatuula ku bituuti ate nga nabbi sallallahu alaihi wasallama kwe yatuulanga ate ne babuzaabuza nga bawalimu ne basoma ayati mu Qur'an ne bazitaputa ekifuula nnenge. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Eyo aya bagitegeeramu kuteekawo bika, kuteekawo miziro era bakiisa ne mu mimwa gyabwe nga baga ati ne nabbi yali talya nswaswa gwali muziro gwe naffe tewali kitugaana okubeera nga tulina emiziro gyaffe gye tutalya. Wamaa dhalika ogaana ekintu Allah kye yakkiriza n'okigaana abantu n'obateekako amateeka oba weetadde mu gurupu y'abateeka amateeka oba ofuuse musharri ateeka amateeka ekyo kikkaafuwaza ne kikugyamu busiraamu. Okuba nti abantu obateekako amateeka temulya mmamba, temulya kkobe, temulya butiko, omwana bw'omuzaala olina kukola bw'oti, bwe baba balongo olina okubamala. Ezo cultures ezaawukana n'obuwangwa osiŋŋaana bangi nga mu bawalimu bazikubiriza abantu nga babagamba tiziina mutawaana. Haqqan ziina omutawaana, haqqan ziina omutawaana. Era buli muntu yenna yatebenkera cultures ze ne zimunoga obulungi omusiŋŋaana ng'obusiraamu bw'alina si bwe butuufu. Imma mubtadi'un yabtadi'u fi diinillah ma lam ينزل الله به سلطانا ومسلمان إما مدين أتيكم فأقرب الناس إلى الشرك هم المبتدعون إلا أبان توابا سنبير دوك بوكوم في الشرك بيبا نبدعا باتيكم الدين الله بياتا لغيرا وما بوت باكو سبوا الدين إنغاب باجي تيكم ويبتاليم ويقول بانغو كل الشرك ومالا بالونغو ويالو النيمبي ويابي النيمبي ويناء مصابو تبعينا بزيبو نيو جولي تبعكو إلا ليكيرا نيو kubanga eddiini tebaginaako giira, tebaginaako bbuba. Baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala teri Allah kyagaana okujjako nga kirimu akabenje. Eyo gurupu eyokusatu eri wano e Uganda ey'abasiraamu abambala enkofiira nga webasamira, basiraamu bambala enkofiira balina lubaale waabwe, basiraamu bambala enkofiira balina irizi zaabwe, balina obukomo, balina amasabo, balina ekijja kya famire we bakuŋŋaanira ne banaabako ne balambula ne bafumba omumbo gw'emmere ne bajjawo ebisiraani gurupu eyo. Awamu n'ekyo Allah tabaraka wa ta'ala gurupu eyo tagimanyi mu gurupu z'alina okusasula, teriiyo mu gurupu z'alina okusasula okujjako gurupu zirina kuba bbiri. Allah agenda kusasula gurupu fariikun fil janna wa fariikun fi sa'ir. Kati abo baliwo mu bukyamu mu bufunze bali ne bali kabere nga asaala, kabere nga asiiba, kabere nga ye mufti, kabere ya amiru, kabere mukulu wa ttwale, kabere disi kadhi, kabere ani nga alina ekifo ekisembayo okuba ekyebbeeyi mu busiraamu naye nga
asamira amara abalongo aina yirizi aina rubale tali mu group ya abasilamu ayo mu group ya abashiri kuba group zina kubera obiri group ya bakafu mwali era group yo kumanya bebanji aya je nasomye Allah ganti wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun banji mubara bakukiriza Allah Allah tebamukiriza wabula bamukiriza ne shirku bamusigaza group eri wombu sham Allah subhanahu wa ta'ala tajina mubayino kusasura ogamba ntajimanyi sigamba nti tabaraba tabategeera tabajukira achiringa nasullaha fanasiyahum betekawo Allah naye nabasasura ekibasanira noleshi baganda bange buli Allah chakugana okukola gw'omusiraamu yagana kasiso siraamu ka toddayo kweraguza toddayo kusamira toddayo kulambula bijjanga ogenda okutambula olugendo kansoke nsibule batata kansibule bajjajja lwaki Allah tugana ebintu ebyo olw'obubenje obulimu olw'akabenje akalimu dhakara lulama iddata kutura abamanyi bayogera obumanyi obubenje bungi obuli mu kugatta ku Allah okusinza nga bw'ogatta ku Allah osinza bw'weraliikirira abamanyi bayogera obubenje bungi kamba buli obubenje mukaaga bwokka ku bubenje bwa shiriki obwolekedde omuntu omushiriku okumanya nti ali ku kizibu akabenje akasooka mu bubenje bwa shiriki ku bubenje bwa shiriki obwolekedde omuntu omushiriku okumanya nti ali ku kizibu akabenje akasooka mu bubenje bwa shiriki anna shirka muhbitul li jami'il a'mal shiriki ekizibu kyalina nti emirimu gyo gyonna gy'okola gifa kati n'ojja okusaala ng'osaalira bwereere n'osiiba ng'osiibira bwereere n'okola hijja nga nfu wahatta n'okuwoowa omuntu yenna omushiriku takkirizibwa kugaba muwala we gwe yeezaalira kubanga bw'amugaba niko ebeera nfu agaba omuwala alina kuba musiraamu ate oyo waliyu si musiraamu waliyu mushiriku waliyu alina essabo waliyu asamira waliyu amala abalongo waliyu alina irizi waliyu alina itikadatu ljahiliya enzikiriza ez'ekijahiliya teri mulimu gwonna gw'okola mu busiraamu ng'okyaa shiriku okugyako nga Allahu subhanahu wataala agusazaamu Allah jalla wala yagamba bannabbi 18 mu suratu al an'am yaboogera watilka hujjatuna atainaha ibrahim bwe yabamalaayo waasina abateekako taaliiki comment n'agamba walau ashraku lahabita anhum ma kanu yamaluun senga baakola shiriki byonna bye baakola byali byakusazibwamu Allah agamba kusazaamu bya bannabbi bwe yamala Allah subhanahu wataala n'agamba nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'amugamba walakad uhiya ilaika nakussaako obubaka wa ila alladhina min qablika bwe nassane ku bannabbi abaakusookawo la in ashrakta oba kungattako la yahbatanna amaluka emirimu gyo gyonna naali gisazizaamu walatakunanna min alkhasirin wali badde mu bantu abafaafaganiddwa Allah agamba kusazaamu jannabbi kati gw'otugamba ani kabere mufti nga mukubi wa kitabo alagula mu luwarabu asamira mu luwarabu kabere kadhi kabere amiru kabirani kasabira nga asagula mu luwarabu alagula mushiriku Allah wagamba kusazaamu jannabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam teri muntu yenna mahma kana mahma balaga min arutuba eddala lyonna lyabatuuseeko kasaba nga akola shiriki emirimu gye Allah agisazaamu abasajja abakurayishi b'omu makka abaasigalayo ne bagaana okusiramuka balina ekiseera lwe baagamba nga bakudaalira Ali ne Jaafar ibuni abi Talibi abaali basenguse ne bagenda ne nabbi e Madina ne bagamba ti ffe twasigala wano ku Kaaba ffe tuba bahaji Zamzam ffe tubawa obuugi ffe tubasuza emirimu emirungi gyonna ffe tuli wano ku Kaaba ffe tugikola mwe abaagenda e Madina mulinayo kalungi naye ng'aboogere be bashiriku abaali basigadde ku Kaaba aba famire ya nabbi Allah subhanahu wataala nayanukula eyo shubha gye baali balese Allah yagamba nti ma kana lil mushrikina an yamuru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun Allah yagamba nti abashiriku
tebagwana kulabirira mizikiti ya Allah, tebaina service yonna gye baina kukola mu mizikiti ya Allah. Lwaki? Shahidina ala anfusihim bil kufri, kubanga benyini bekakasaako nti bakafu. Omushiriku abeera akimanyi nti mushiriku, asala ninga akimanyi mushiriku, kati okubanga wekakasaako obushiriku, Allah agamba ekyo kikumalira okuba nti emirimu gyo naawe omanyi nti mifu. Shahidina ala anfusihim bil kufri, nabo bekakasaako obukafu. Ulaika habitat a'maluhum, Allah agamba nti emirimu gyabo gyasazibwamu. Wa finnarihum khalidun, ne muliro bagenda kubeeramu olubeerera n'olubeerera. Okumanya shirik mubi nti eratta emirimu gyonna, wa hatta riya, ye shirik asembayo okuba omutono. Riya, omuntu okukola omulimu ngozze kusaala, kusaala ku lwa Allah, n'olabawo omuntu eniya yeswalayo n'ogikyusa n'ogirongoosa bulungi nnyo olw'okuba oyagala omuntu ono akulabe, ako kashirik akariya olabanga akatonotono, naye nako muhbitun lil amal, muhbitun lil amal, akona kukono n'emirimu. Obadde ogaba naye n'olinda okasuke nga imamu amaze kukulaba, oba gundi amale kukulaba olyoka oweeyo, akokokka obadde owaayo ku lwa Allah, naye ate n'oyagala okuba nti ne gundi akulaba nti owaddeyo, ako kashiriku akatono kootaddemu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nako Allah yakoogerako n'agamba, ana aghna shurakai an ashirik, nze ndi mugagga nnyo kubuli kyonna ky'olowooza okungattako. Man amila amalan, omuntu yenna akola omulimu nga gubadde gwange, azze kusaala ku lwange, agaba ku lwange, agenze kukola hijja ku lwa Allah, ashraka maya fihi ghairi, naye nangattako ekirala mu kukola omulimu ogwo, taraktuhu wa shirka, ngumulekera n'ekyo kyangase. Just kuteka muriya, obadde oyagala kugaba, obadde osaala nina oteka muriya, Allah ganti n'ogwo omulimu agukulekera n'ekyo ky'omugase. Tatwala mulimu gwa mushiriku gwonna. Kati abantu bamenyekera ky'okusaala n'okusiiba n'okusaddaaka tebiriimu kugezaako, aka tugezeeko tomanya la omushiriku tandaka katibwako kusaala, ne bwebeere n'ejjuma gye tulimu ng'akimanyi eka akyayina ebibbo bya lubaale, ebibbo by'abalongo, akyasamira afuluma bufulumi, tasaala. Kubanga eswala gy'anaasaala tegenda kukkirizibwa wa Allah, likaunihi mushirika, olw'okubanga akyayina shirika. Tewali mulimu gwe bakulagira kukola nga gwa busiraamu ebbanga ly'omala ng'okyayina shirika. Akabinja akokubiri okumanya shiriki mubi, anna almushrika la yatanawaluhu maghfiratullah, omushiriku buli lwonna lw'owulira nga ayati zijja mu Qur'an, ahadisi annabawiya zijja mu Qur'an nga zoogera ku kusonyiwa, omushiriku talimu. Omushiriku buli kyonna ekikwatagana n'okusonyiibwa kwa Allah tekimukwatako, okuggyako olunaku lwalikeera nagandekeddaawo okusamira, nekeddaawo okumala abalongo, n'ayokya ebigali byayina, n'afulumya obulira bw'abaana n'abusuula, empita za lubaali zayina n'azisuula, irizi zayina n'azijjayo, nasazaako awo olumu mwowina awo, ne bagamba wano mwowine wano wano abantu tosobola kubeerawo na mudaala, abantu abalimu bonna bonna bamala kwekolako, era bw'ojja baga nti wano n'okolerawo nga teweekozeeko nali ku muzikiti ogwo guli awo, ne mbagamba nti akatale mukafuule masabo, mugambe nti wano ssabo, oba abooga nti buli abeerawo alina okuba nga yeekozeeko, mugambe nti tuli mu ssabo. Obeera otya n'edduuka nga liryo emmaali gw'ogipakasa, wafissamaai rizikukum wama tuwaadun, Allah yabagabirira riziki yammwe eva mu ggulu, ayo bwe n'otekawo erizi kasenda baguzi, okera kulamiriza ku makyana ofuwa emmindi eyita bakasitoma gw'omusiraamu, oba bano abatunda adawaati ashirikiya abo nabo webali awo muwino babandaga nga bava wali mu kutunda emmindi ey'emitwe munaana, endeku ey'embalabe, enjala za mmaaya, ekimanyi emimwa gy'enjiibwa, ne bajja ne basaala. Bw'oba olimu ogwo omulimu guveemu, bw'oba oli musiraamu ogwo omulimu guveemu, kankuwa ekyokulabirako omulimu gwo kyegufaanana. Gavumenti ya Uganda emabega eri ebadde erina omuntu agiyeekera nga ye Kony, Kony nga mulabi wa Uganda number one, naye awamu n'okuba nti Kony mubi, naye ate senga bagwa ku muntu aguza Kony ebyokulwanyisa oyo abeera ate mubi nnyo n'okusinga Kony. Era baba bakuzudde nti gwe omusapulayinga ebyokulwanyisa obeera ofaanaganira ddala n'oli Kony gwe banoonya, kakati gwe ogamba toli mushiriku
na yato otunda adawati abashiri kuzeba kozesa abamu mwazi mwazi kugukana mu olya jano njala za maya nomuganta za mulimu chi ntibwegu ta ezo tibachazi kozesa funa mumwagwa na mungona ngomulagira neshe bakozesa kati kitambula ekiriko gwo mchusiza eddagala mu famaseyo obato yagala chi aho tibachabu kozesa funa kana kagundi kati gweuke nyini oli muyekera wa Allah namba 2 olyo mushiri kumuyekera nawe gwa musupplying ebyo kulwanyisa abaine emirimu ejo billahi alaykum ejo emirimu ejo haram kasamba nga mtu unde ebyo enjale simanyiza na mungona ende koyembalabe eminde yemito munana amashi ebintu byo nebi kozisa wa bashiri kunga mulimu gwo gokola gendo ogugalewo nonyo mulimu jamu capital gendo okola emirimu emirala ogwo mulimu tegukolebwa muntu musilam قولي حرام رواشي ندوى في صلى الله عليه وسلم قالت إن الله إذا حرم الشيء حرم ثمنه الله واغاني شيء انتشون ناغان تنو كي حرام نوك تتوند سنت زفام زي حرام الله واغاني ومويني قولي حرام توكي زي وقتوند مويني بلي شونا الله شيء قانت تي حرام نسنت زفدهم زي حرام ايش فده شوكا مثلا الميتة ايش فده شوكا الله يتوغانو كي توكي زي وقتوند bulicho nechiri haram chigani wo chitunda katubwa ina mulimu wegu tiyo haram tokizi wa kutunda bintu Allah tabaraka wa taala biyagana nureisho mushiriku akabenje katudeko akokubiri tilaya tanawaluhu maghfiratullah okusonyiwa kwa Allah tekumutwala tekumukwatako Allah yachogera mu Qur'ani suratu nisemi rundi ebiri yagamba inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ومن يشرك بالله فقد افترى اثما عظيما اي اندلا ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا الله تسنيوا كومغا تاكو شي انت شلالا شونا علي سنيوا اكتونوكو اشلالا كويو غالي بايا غدي علي سنيوا اشلالا اباتو بنا باكو رمزامبي نغاو بوينز ngo bubbi ngariba ngo kutta ngo kulye mali yaba mulekwa nebirale fanana ko ebito bila shakka hadhihi min alkabair ago mazambi manene gonnaga enjogeddeko na yesse ngo muntu afa neri mu kumazambi ago genjogedde natuke wa Allah nga abadde takolanga tauba fa huwa tahta mashiati Allah ali wansi wa kusalawo kwa Allah إن شاء عذبه وإن شاء غفر له الله وعلي بايا قد نيري الزامبي دي أغنزي ناليو أغنى مسونيوا أبوبي ربا أكتا أبيا زامانيا إيريو أكولي ماليا بامنكوا أسولو توكا ناما زامبي ويغتي وا الله ناكسونيوا ناتاكوي ساكو مولido وددشيكا وأما ومونتي ينا أيتوكي وا الله نغاين الزامبي دي مول يوكا يوكا ويريت لياكو غتاكو الله يالي مستازي مرونج yali musibi mulunji yaitabba yaitalyazamanya yaitayenda yaitayariba tiyaina zambi dala ya committinga okujjako kugatta ku Allah chimumalira okuba tayina yosubi yonna igenda kuyingira jana oyabera chikumi ku chikumi wa muliro sate omuntu afudde na mazambi amalala abera ine mikisa chenda oba chenda muetano kuyingira ejana Allah bwali bayagadde ne bwali basoseeko muliro nga Allah asaze wasokeko muliro olwa mazambi ago agenda kuvaayo era yingire jana wa amma al mushrik omuntu afudde nga ye mushrik fala taina yo subi hadithi entufu ile mitabu cha Imam Tirmidhi hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu hadithi al qudus Allah subhanahu wa ta'ala gamu hadithi al qudus ya ibna adam wangi mwana adam law ataitani bi qurabil ardi khataaya sengoli jamma sogange ngo ine bisobyo biwakola bijuze nseno oba bisemberera okujuze nsi thumma laqitani la tushriku bi shay'a neno tukamma sogange ngatewanga tako chintu chiracho na la ataitu bi qurabiha maghfira kama inda Tirmidhi ni hadith Anas wa sahih ngina nange kuletere nsonywa ezenkana nkane bisobyo byo zena byo muntu aguma atya okuulira ebyo byonna nasigala ng'akyalowooleza mu bushiri akabenje akokusatu min khuturati shiriki mu bubenje bwa shiriki annahu yahrum
nikah al mushrik kiganibwa mu busilamu okuwasa wadde okufumbiza omuntu akola shiriki la yajuzu munakahatuhu omuntu akola shiriki min khuturati shiriki omuntu akola shiriki tebamufumbiza era tebawasa maka gabantu abakola shiriki Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم الله جل وعلا يتغانا ناتغانا تموسانا بشارة وكل الشرك نوابا كويوني سزا نغاينو برونجو بابو لچكا فامي رجافامو برونجي بزيبو السنت ويزري بلكارونجي ويكاري نينغا بكل الشرك الله غاما مكاغو توسانا akirigendo waso muzana omuzana wali taliwo nengo muzana abaliwa tuaddu nisfa insan tuaddu alama nisfa insan omuzana abaliwa kitundu kya muntu omuzana bwamuzalangamu omwana nga nanyini muzana yatwala omwana bimana nga gozalira bwerere ni Allah gamba nonyo omuzana gobo wasa oleme kuwasa mukyala ina buli kimuntu kyonna nenga mushirika وكذلك نابشارا نابغانا ولا تنكوا المشركين حتى يؤمنوا نابشارا تمفومبروا انغا بسجا بقول الشرك اكتوسان انو بمزوكو بقول الشرك نبدكو الله تبارك وتعالى ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو اعجبكم ولو اعجبكم الله غامبا بوفومبروا امدو تاينا شاينا امدو بقول سامكوزيسي نسولي الجمعة تجاكسار وكجاكونا مكاماوا مكيريزا omuddu ne baba gabe mali yobusikatafuna omuddu taina se ni Allah gamba omuchara aina buli kimu ava mu family nungi afumbirwa omuddu oyo okusinga lwana afumbirwa omusajja nga aina buli kimu nenga mushiru lwaki Allah tugana ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idni wa yubayyinu ayatihi lin-nas la'allahum yatadhakkarun Allah ganti abo bo bafumbirwa bakola bakutwala muliro omushala akola shiriki bomuwasa ekubere kutwala muliro liguddewo ate Allah yakuyita kuzze likusonyiwa na kuyingiza jana olokusasira negwo gumotya omushala nomuwasa okuva ku day 1 nga basengabe bakola shiriki nawo balaba oba basenga ate bakola shimu mbaga za abasilamu ekyo kusina bakitegera bulungi singana omusajja nga musilamu mulungi n'ogenda okwogerezaayo omuwala nagamba genda olabe ssenga w'omwana ogeze wa taata azaala omwana nagamba genda olabe ssenga w'omwana ssenga w'omwana oba akola ki mu mbaga y'obusiraamu ssenga w'omwana mwana wattu mu busiraamu talinaawo kafo mu mbaga takkirizibwa wadde okujja okuleeta oluwombo okutugabula kubanga agabulani nze ntudde ne basahaba wano banji tebamukwata kota ina nakyabamanyiiko kati atajja kukola kiwano senga senga takkirizibwa kunoonya mugole naye osinga asenga ng'anoonya omugole n'amusiŋŋaana ng'eri mu kasonda n'amuvumbagira ne beenyoola ne beenyeenya ne beenyeenya n'amunyweza akavuyo abo basenga bannagadi abalogo ne baleeta yirizi ne baleeta amalogo nibateka mu mpombo nibateka mu kunajisi go senga kugabula olyawo omwenyereketa nibaleta nekibbo omusime nga amaze kugabula kazambi kati bo waso omukazi from day one nga bakulisiza najisi bakulisize eddogo lyawo likika kicho osubira eyo maso kicho osubira maka nga bonna bamubuliride bamwetumyeko abakyala bamugamba omukyala tafumbirawo nacha togenderawo gendanga wetegese from day one basenga babera atuliridde omwana atuliridde omuko akakasente bakuwadde eddagala kati abantu bwe batuba wasamota families nyingi abantu zibagendamu okuwasa notekayo embuzi nebagitwale manju nebagikubakubako bwe bati bainanga eje bagikubakubako bwevamu omusoro nebaga nti ah abakulu bakiriza omuwase izo family jezi abo batubakola kati abo lwaki tebakuyoola ttaka abo bwogendayo bakuyoola ettaka ne bakuloga n'owunga n'osigala mu kasala kkubo baloga abawedde emirimu
guwa socho mchala ngulabi ya delewabu buyo mumurogo beyo geza yo geze bintu ebye mizimu simaye mizimu ba abakuru basimoyo abakuru basimoyo ngera guwa soya abakuru go basimoyo bakula go muwala abakuru basimoyo umayitu mkuwa dene abakuru basimoyo utunamu agali nanga ujia kumuleta nguwasa la abadan nabi sallallahu alayhi sallam chumbara na imbi gamuri ya tukubiriza kuwasa bachara baina dini towasanga mbashiriku kumanga na mwe families mba muzimanyi basenga baina bebe yogeza yogeza unobi ulia unobi tege nga tupano eshi uka chavalia manu barwade bayi banu munzikiriza tebaina amu wade nebobo sasude esho chisazisamu mkoro okutwala embuzi ne bajikubako ne baganti bajjaja bakiriza omukolo gukoma omukolo gukoma wenyini wenyini embaga ne sazibwa mwana tomusimye na musimye tocha mtu tesija kumutwa kasola bo omukolo gonno gukolibwanga gwa kishiriko kumbaga gogenze kuwasa obufumbo bukomi awo jama teweretera kubanga bwono maro kumutuza waka obugole ne bugwawo omukwano ne gukendera ogwo obugole ogenda kuulira nansha chajjo kukola abantu abamu bali ku malogo kubatambulira omulaba atambula oloza ya atambula naye nge dogo lyonna lyamukwata towasa muntu wakola shirk Allah tabaraka wa taala yagana ulaika yaduuna ila nnar bomuwase kube kutwala muliro ogenda kuligulawo abana bo ogenda kumuzaramu agenda bayigiriza ebyo byennyini byega kujjajjawe byega kusengawe byeyalaba bakole waawe byagenda kuyigiriza abaana bo oguddewo family otandise family n'omukyalo omushirika abaana bagenda okuzaala babere kweyo manhaji abadan Allah tabaraka wa taala yatugaana omukyalo akola shirki tebamuwasa tobola kumulemi gwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama oliwe yayogereza ngo omuwala oba omukyala nga nabi abaga agendayo hal nadharta ilaiha wamulabyeko omukyala okulaba ku mukyala sikumulabako byute yokkane okomaawo mulimu n'ebirala ebigenderako mukumulaba mulimu n'ebirala ebigenderako mukumulaba famire eri etya kubanga osuubira okuzaala abaana bannaddiini naye tusobola bazaala ate mumukyala ng'akola shiri أقول هذا القول أستغفر الله لي ولكم ولسائر من كل ذنب فاستغفروه إنه هو البر الكريم وهو التواب الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل ومن خطورة الشرك مبينج والشرك أكوكنا أن المشرك ومنتي الناقل الشرك لا يجوز تشكر الزبوة القيام على جنازته وقيم لك الجنزين غافد ولا الدعاء له بالمغفرة بعد موته ومنتي الناقل الشرك مبينج ويولك الدي omuntu yenna akola shiriki mu bubenje bwayolekedde tebayimirira ku jeneza ye era tebamusabira Allah kumusonyiwa kasoma ya sengawo babawo ani naye ng'akola shiriki tomusabira amaziika geesonyiwe ag'omuntu yenna gw'omanyi nti mushiriku abadde asamira abadde alagula abadde ayigiriza okkuba ensaasi abadde atendeka abadde mukongozzi abadde alagula mu warabu bakuba ekitabo abantu abashiriku toziika omuntu omushiriku tebamusabira nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yagenda waita taata omuntu nga agenda kufa Abu Talib n'amugamba ya ammi taata wange kul la ilaha illa Allah tola shahada kalimatan ashhadu laka biha inda Allah yawm alqiyama ekigambo ekyo bwona oba okyogedde ebisigadde wa Allah ngenda kukuwolereza kubanga omuntu wasembyayo ekyo ekigambo aba awonye ombaka sallallahu alayhi wasallam hadisa ibn maja yagamba man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah omuntu bwabeera nga mubulamu bwe buno obwensi ng'anaatera okutuka okufa asembezayo ekigambo kya la ilaha illa Allah dakhala aljanna agenda kuyingira ejjana yauma min addahari
nebwe rubero runaku munnako ruli kyo runaku munnako na yingire jana wa in aswabahu qabla dhalika ma aswaba ne wali badde wankubadde ayinzo kuba ine bizibu bya isemu byasoso okufuna nga asose kufuna bizibu ne runaku munnako ruli kya na yingire jana wa in aswabahu qabla dhalika ma aswabahu hadisi ntufu ibn majah omuntu bwasembya eshe kigambo luli kyoru nakunaku na yingire jana wa in aswabahu qabla dhalika ma aswaba yawma min ad-dahr aliji yingira nenga asembeza la ilaha illa allah intuf kati nabbi agenda waitatawe amgamba gamba la ilaha illa allah kalimatan ashhadu laka biha inda allah yawma al-qiyam faltafata ila zumalaihi tatawe natunuli na manabali bamulinanyi bali wabasajja basatu nga bashiri kukanganga Niba mugamba atarugabu ani millati Abdul Muttalib oyakala kuva kunkola ya bajjajjabo olaba babitwana babi okubana emikwane emibi abakwetolonde ngenda kufa Nabi sallallahu alaihi wasallam namuddamu ogwokubiri nabo nebamuddamu nebamugamba yava kunkola yaffe namuddamu ogwokusatu nabo nebamuddamu nayatula ekigambo musajja wa aba ayyakula la nagamba huwa ala millati Abdul Muttalib wa aba ay yaqula la ilaha illa allah nagamba saze ukafire kunkola yabajjajjabe nagana okutola shahada bwamalo okutola shahada nafa mbaka muhammad sallallahu alaihi wasallam nafuruma we yali nga amasoge gavamu amaziga baratu kamurujja nagamba la astaghfiranna laka ngenda sigalanga saba allah kusonywa ma lam unha anka ebanga linamalanga sinaganibwa ngenda saba allah kusonywe kubanga omusajja yamukolera okubeerawo okwa obusiraamu okutuuka gye bwatuuka allah yayisinaako oyo omusajja era sheikh islam bin taymiya yayogera n'ensonga nyingi lwaki omusajja oyo allah yamumma ekyengera ky'obusiraamu muzeze yayogera n'agamba la allah law aslama hatha rajul lakutila wakutila muhammad maa yagamba nti obaoliawo abakusiramuka obukyayi bwe baali balina ku busiraamu baali bajja kumutta abu talib ne muhammad atibwe daawe ekomaawo Allah namulekawo nga mukafu ate yakuuma omusiraamu wa inna allaha la yansura hadha ddiini birajulin fajiri nabbi yakyogera allah asobola okutaasa eddiini eno ng'agitaasiza ku musajja ate omwononefu abu talib buli baayagalanga okutta muhammad nga bagamba omwana wange ate mwagala kunkolaki namukuuma wa hatta sahabi omu yatuka n'okubuuza nabbi namugamba ya rasulallah omusajja oyo byeyakukolera byonna kuba n'okumuwasiza yeyamuwasiza namugamba kiki kyogenda omugase wa allah ku nnaku lw'enkomerero namugamba lawula ana singa sinze lakana fi darki l asfali min annar yali badde wansi ku bottom mu muliro naye olwokuba nze yagenda okusembayo okuweebwa ekibonerezo ekitono mu muliro agenda kubeera ku manda abiri nga kwayimiridde naye nga gamwokya n'obwongo ne butokota ng'amanyi mu muliro teri abonerezebwa kwenkana ye abamanyi baali bashara hadisi eyo baagamba nti ekitegeeza abu talib tagenda kukka wansi mu muliro wabula ebigere bye bye bigenda okubeera ku muliro ngene pati esigadde eri waggulu olw'ebirungi bye yakolera nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam naye nabbi agamba ngenda kusaba allah kusonyiwa allah namugamba ma kana linnabiyi tekibeerangayo ku nabbi yenna waalladhina amanu wadde abakkiriza an yastaghfiru lilmushirikina okusaba allah asonyiwa omuntu afudde nga mushiriku walau kanu uli quruba ne baba badde wa luganda lwo min badi ma tabayyana lahum annahum ashabu ljahim oluvannyuma lukitega nti abo bamuliro musabirako ki allah namugana okusabira taatawo omuto yamukolera ebyo byonna maama we yafa nga asamira ng'okimanyi ddala asamira ayina lubaala omumanyi ayina yirizo ozimanyi ayina amasabo gamanyi ayina ebyawonga obimanyi tokkirizibwa kumusabira nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam yasaba allah agamba staadhantu rabbi nasaba allah an astaghfira an adhina li an astaghfira li ummi nasaba allah anzikirize nsabire maama wange falam yaadhan li naŋŋaana wastaadhantuhu ne musaba nzikirize an azuura qabrahu qabraha nambule kaburi ye fa adhina li ekyokulambula kaburi kyo nanzikiriza nabbi yagenda n'alambula kaburi ya maama we n'ayimirirawo basahaba ne bayimirirawo ne bamutunuulira nga talina kigambo kyavaamu baagenda okulaba nga amaziga gatuluka we gati n'agamba kuntu nahaitukum an ziyarati lkuburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhira wa fi riwaya tudhakkirukum bil mauti nabagamba nali nabagana okulambula entaana ku ntandikwa y'obusiraamu naye kati mbakkiriza muzirambule kubanga zibajjukiza okufa naye ebyokusabira la kubanga maama we yafa mushirika
katata wo muganda wo mchala wo mami wo ani ye nago kakasanti mushiriku tokirizi wa kumusabira tokirizi wa kusabira muntu ye nafudenga mushiriku wa minu kutura tishiriki akabenja kadira akasemba ya kukutano mubenji wa shiriki anna khatwara almushiriki yataadda ila gairihi minan nasi omushiriku wa bubiwe akosa na abantu abalala okumanya obushiriku bubi omushiriku akosa na abantu abalala bawangala nabo chokula bila ko chenyizo kuwa Khuraib maula ibn Abbas ibn Abbas yafiru omwana yali Twaif nafiru omwana bwafiru omwana nagamba omuweza gobaita Khuraib okhuruju wanzuru majtama aminan nasi furuma wabweru olaba abantu abazotuzikirako bakunganye nafuruma agende furuma nga abantu banji nakoma namuga kadigitama anansu abantu bazi tuzikirako banji namuga takulu hum 40 chogamba babali wabweru bawera 40 qala na'am namuga bawera qala ukhrujuhu nabagamba mufurume nusalli alaytum salide fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul nawulilo mbaka wa allah nga agamba ma min mayyitin yamut teri muntu ayinza kufa fayakumu ala janazati 40 rajula abasajja ne bayimirira ku jeneza ye okumusabira nga bawera 40 la yushirikuna billahi shay'a naye nga mwaba abakunganye temuli mwagatta ku Allah kintu kyonna illa shafa'ahumullahu fihi okujjako bafuuka ensonga emusabira ne bamuwolereza Allah namusonyiwa kasaba wera 40 nga temuli mushiriku kati omushiriku akosezaawa omushiriku akabenjeke kakosa kati abantu abalala abasajja 40 baweze ne mulimu omushiriku omu hadisi bwogichusa mafumu mukhalafa yetegeza tebafuuka nsonga ya kusonyiwa ani alemesezza okusonyiwa ono omushiriku olaba bwakosezza omufu abashiriku kya buvunaanyizibwa nnyo kya mpisa gye muli okwesonyiwanga abantu abafudde bw'omanyanga nti omuntu afudde weesonyiwe jeneza yetogenda onoonyayo ki weesonyiwa abafuba abendi bw'owulirawo babise keera ku makyo genda okola emirimu gyo togenda kuziika era nammwe abamu mu famire zammwe muba mumanyi omusajja omushiriku omukyala omushiriku bwe baba bagenda okusaalira genda waali omukuba akaama babasula waali vuddemu omufu aleme kufuna buzibu bw'aba aganye genda wali seeka omugaye seeka langirira mulimu omutujju bamukuba akaama haji kyasankuvaamu senga sulaina vaamu babalangirire kubaba tunabakolera ki babalangi oba mu mutuma omulimu omushiriku genda omugye nga nti waliwo abagenda okulya ganga ofukirira amazzi yangu waliwo omulimu mumuwa omulimu bagenda okusaalira ng'ekintu kyawedde dda kubanga omushiriku akosa omusajja yagala 40 abali piwa omutali mushiriku ate yayimiriddemu mumufunire omulimu awo mumugambe mufuti azze jangu muddiro wano mufukirire mufuti abeko abere bize abere bize bagende okumaliriza ebyo nga tutwala kuziika era abashiriku bwoba omanyi maama w'omushiriku taata w'omushiriku n'ebyawo ngo temukkiriza mu famire bisigalemu taata wo ababadde neyirizi gera nga bagenda okumuziika essabo ebibbo byawo ngo ogende emabega nga owerekera jeneza bwe bamuteekayo ng'obisula kibi kigwana wala agende n'ebibbo bye tatulekera bizibu buli famire yonna amanyi taata we ayina ebokisi erimu abalongo erimu ekifundikwa linda lwe bamusaalira teekaawo basaalira otaddeawo ate nga gw'otudde tosaalira otuula butuuzaawo ku maali ye baba bamutwala n'otwala emaali ye wassalaamu ala almursalin walhamdulilahi rabilalamin oga tuwonye fakutica daabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulilahi rabilalamina amasabo bwe bagamenyawo tugamba alhamdulilahi rabilalamina lubaale bwe bamwokya tugamba alhamdulilahi rabilalamina bwe baziika omushiriku ku kyalo تقام بالحمد لله رب العالمين أخبر إن جاك السيم بيو أن الشرك أعظم ظلم في الأرض شرك بيبولي أزامانيا وبيش أسين زو كبير وبنين وإن جاك السيبان كمونت دي سري أزامانيا دي سينا مانجا ساقل عن مكابوني أمي دي مونتو كريزا نهينغا توري كبو شركو kubanga ekiyitibwa wa dhulma buli azamanya wadhi shay'in fi ghairi mawdhihi kuteeka kintu mu kifo ekitali kyakyo ibadat tulina zikolera Allah gw'ozikolera lubaale gw'osamira oli mu kunaaza baana kayaayaana mbu babayaayaanire oli mu byawongo ibadat emikisa tugisaba Allah
obulamu tubusaba Allah, obugagga tubusaba Allah, wetuvunnamira ate gwe ibadato zikolera bitonde. Lukumani yagamba mwana we ya bunayya, mwana wange la tushrik billah, togattanga ku Allah, inna shirka la dhulmun adhim, kubanga shirki bwe buliazamanya obukyasinze okubeera obunene. Allah yagati alladhina amanu ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أبكرزا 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 وتبديم بجازا من يبشر الله قال أولئك لهم الأمن أو يبقى السيف كنا كون سيبقى السيف لكون كومي يبقى السيف جيندا أنغو يبوزي يبوز ندي السيف وبسر السيف. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر جميع موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Baganda banga balungi mbanjulira Tauba Islamic Online School abafuddeyo okukwanguyiza ebyensoma nga bakuleetedde kosi zino wammanga Quran ya Sunan Quran esola kuva ku ntandikwa yaayo okutuusa gyekoma ku bisale ebitono ddala wewandiise ng'oyita ku namba eno wammanga 0755 70 21 09 kyegatteko kyeyiga eddiini yaffe Tauba Islamic Online School.